Weewaawo, ekitiibwa ettendo n'obuyinza, biddira oyo kyetonde Katonda Nnamugereka, oyo Serubaale eddoboozi, obweza obwa Taata Mukasa ne Maama Nnamukasa, awamu n'abaana abalongo, obweza obwa Taata Musoke ne Maama Nnamusoke, abo nno nga bannannyini zadde. Weewaawo, bantu batonda, buli lwa Sande luba lunaku lwa lugendo lwa mukkiriza okumanyagana. Jangu ogabane naffe butya, biki by'otuuseko bukyanga otandika enzikiriza ey'obuwangwa n'ennono. Jangu tumanyagane, wandiba ng'oli eyo ng'olina muganda wo ku mukutu gwo, ng'olina maama wo, ng'olina taata wo, ng'olina kojja wo, naye nga tomanyi, gabana naffe olugendo lwo. Gabana naffe okumanyagana wano ku mukutu ku ttiimu Kabona Kasiko Mutaasa. Tuwe olugendo lwo, vaayo kinnoomu olage olugendo lwo butya na biki by'ofunye mu buwangwa enzikiriza ey'obuwangwa n'ennono. Bajjajjaabo bamanyi, abaffe obuwangwa obumanyi, otegedde obuwangiro bwo. Haha, ttiimu Kabona Kasiko Mutaasa etugatta anti obumu geemaanyi. Jangu tugabane ku lugendo lw'omukkiriza, gabana naffe ku biki by'oyiseemu okutuukawo w'oli.